Ensonga y'ekiwamba abantu efuuse nnamulanda ensangi zino anti bannansi bangi abalaba ku mmotoka omanyiddwa nga drone beekukuma olw'okutya okuwambibwa. Omukulembeze w'eggwanga bwe yali ayogerako eggwanga omulundi ogwasembayo yavaayo n'ategeeza nga abamu ku bantu bano bwe bali abakwate era ebitongole bya gavumenti ebivunaanyizibwa ku by'okwerinda bye bibayina. Ono yassa ku nninga minisitule evunaanyizibwa ku nsonga z'omunda okuvaayo okwanja olukalala lw'abo bonna abakwatibwa. Olunaku olwaleero ensonga y'emu erabiseeko mu kikolo eggwanga olukulu mu lutuulo olubaddewo olunaku olwaleero nga omubaka wa Palamenti akiikirira ekitundu kya Kawempe North Latif Sebagala Sengendo yajanjiza n'ategeeza omukubiriza w'ekikolo eggwanga olukulu nga bw'esaanidde okuba nga ekwatibwako. Ono obuvunaanyizibwa bwonna abutadde ku minisita avunaanyizibwa ku by'okwerinda Adolf Mwesigye. We have not seen any list being released by Minister of Internal Affairs, by Minister of Defense, yet the President owned that all missing Ugandans were in the hands of security agencies. Madam Speaker, my procedural issue is that could you, Madam Speaker, intervene and ask the Minister of Defense to present the list from His Excellency the President of all missing Ugandans so that all Ugandans who are missing and their relatives should really know where they are, Madam Speaker. Omukubiriza w'ekikolo eggwanga olukulu akikkaatiriza ng'ensonga eno bw'eri enkulu nnyo era bw'etasaanidde kulinda. Not exactly qualified to be a matter of procedure, but I think it is a matter of the violation of human rights. So I would want to ask the government. Oh, but the Minister of Defense is here. Wabula minisita w'ebyokwerinda Adolf Mwesigye abyeggyeko n'ategeeza nga ensonga eno weeri mu minisitule evunaanyizibwa ku nsonga z'omunda era n'asaba Palamenti okuba nga minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'omunda nga bw'anajja okugyogerako. To the best of my knowledge, all the security agencies have complied with the directive of the President by handing over the list of all the people who were arrested to the Uganda police, and the Minister of Internal Affairs, Madam Speaker, is in a better position to come and address the House and release this list to the country. Minisita Adolf Mwesigye era awagiddwa omumyuka wa Ssaabaminisita asooka Alhaji Moses Ali ng'ono ategeezezza nga bwe bagenda okufulumya olukalala lumu olw'abantu bonna abakwate era nti kino kijja kumalawo obukuubagano obwandijja nga minisitule zombi zifulumizza enkalala ez'enjawulo. Ask Minister of Internal Affairs, who is in charge of security dealing in the country related to civil society, will bring the report here. And if they are not incomplete, then that is another issue. But tomorrow we shall ask Internal Affairs to bring whatever he has. But not members should not be directing Defense should bring his. This is not how to run a government. Abaka abatali bamu nabo boogedde ku nsonga y'emu. And he has said that they have delivered the list to police. There is nothing he loses giving us his detail here. Giving us his list from defense, then we also get that one, because now it is a public document. So let him give us the one he has, his. It comes before us. And I know Honorable Adolf is a genuine person. You have already said the Minister of Internal Affairs. No, listen, you give us yours. We move with that one. When the President instructed the security agencies to release all the names, Madam Speaker, we haven't seen any name from all these security agencies. And up to now, many Ugandans are still looking, searching for their relatives. They are nowhere to be seen. Omukubiriza w'ekikolo eggwanga olukulu Rebecca Lutwala Kadaga ayongedde okukikkaatiriza ng'ensonga eno bw'eri enkulu era n'awa olunaku olw'enkya nga minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'omunda bw'ateekeddwa okujja okwanja lisiti ekwata ku bakwate. Is directed to come here tomorrow and present the full list of all those in custody, whether under the UPDF, whether under the police. It should be presented here tomorrow. And this is a question of violation of human rights. It takes priority over other business. Therefore, want the list tomorrow. Yes, Chigongo, Kulwa, Channel 44, Oreguro.